Natera yes, tulekedde twolekedde ntandikwa Delights K Media, eno media company Delights Future Film Empire. Yes, nate sawa tugera maaso twolekedde okutandika omutawana gwa filimu natera Don Chaga ze filimu yino etandise obudde bwa kiro nga balina go bayiribya. Filimu etandise balina go bayiribya, ate tali yekka ajja ne mwana muwala okuyingira akafunda nga tebalaba mabega na maaso, naye abaleeta nga tebeesikidde kanyeebwa. Filimu yino ababayiga bakutte emigemera wala budde bwa kiro, filimu eri ku ntandikwa. Baba no tugera maaso ne filimu emimwa gibatunguse, omanye emimwa okubanga gikukutunguse butungusi, basongola mimwa batungula mitungule. Yamugumya mbeera eno bawetaaga ogumya omukazi. Tugera maaso ne filimu yatidde dda. Kati mwana muwala bambi atunuza mannyo, okumanya sigenda kuleka nkwatire ekizibaawo kino. Nange sigenda kufiirwa bannange, n'abasajja abasooka batyo be baafanga bannabisiraani ki, abasajja batabuse baba no bamutawana bakanabisi. Obudde bwa kiro filimu egenda maaso netandikwa, tutandika butandisi. Kakati omuzira wano aba alina okweŋŋanga abasajja bano nga talina kutya kwonna, nga talina kwalina kuba kandi ye yakukwata obulago n'asooka abunyoolerawo first time amutiddewo yawedde. Filimu eri ku ntandikwa, tutandika butandisi natevuddemu emukenga bulijjo nagambye ziva bombe zisalawo. Tuli ku ntandikwa yino etandika mbufunze nga tenagenda wala, nga tenajja bugambo. Biki bye tulaba? Yakwata emibala, akutte emibala, akutte emibala. Filimu eri ku ntandikwa nate emibala kwe kumuswama. Gano agasajja geetaaga omaliridde ate ng'oli mugezi nnyo. Baasi anojjola yamunojjola emibala baasi. Ayayayaya, kale kale kale, mbwa gwonkubye, mbwa gwonkubye, naye togenda kumpona. Sala wano akutte emibala, njagala kyonkyone, akuba akyonkyona. Baasi kino ekiseera kyetaaga omuzira tatya, nga tatya ate nga tatiiririra kyakkiririzaamu. Firimu eri ku ntandikwa, tugera maaso nate eri ku ntandikwa. Baasi salirawo, tebeetaaga kulinda. Tuli ku ntandikwa eya firimu etandika obutandisi nate nagambye evudde ebombo. Mwawanya batemuzita bimwagala ngenda birawa. Abakazi babeesiga ki? Kati weewuunya ki kye bayinza okwagala ekirala? Nange obwedda gozze, obwedda gozze bannange, tugenda onnyambe bannange. Evuddemu emukenga bulijjo, evuddemu emukenga bulijjo. Nagambye MK company ekutuusaako firimu ez'omulembe nene, evuddemu MK waggulu wali ku majisi. Baamuli omugere ono, baamuli omugere. Omanyi supply guugwo guugwo laba omugu guguli ku bulinzi gulinze ye, ekyo kye bayita tteke. Tugera maaso netandikwa. Why ng'owanisa amatanga? Sinnaba, ŋŋenda kuwanula, ŋŋenda kuwanula. Firimu nga tenaleeta bugambo etandika butandisi. Wesooka oveeyo okulaba mwami nga watteka ono. Round kick ez'ettabbu zakuba zokka. Abafirimu agudde ku ngeriko ekyana. Tugera maaso nate tuli ku ntandikwa. Laba challenge wakati w'abafighter, tunuulira musunsula ndaggu atabuse. Oyo musunsula ndaggu yasibye akapaafu konna. Tuli ku ntandikwa ne firimu nateera etandika butandisi. Tugera maaso nate 1 2 3 ate please rapid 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 munfo. Musunsula ndaggu bamusima, musunsula ndaggu nasooka anyiibanyiiba nanyunyala omunyumu munyala. Nkuba otya, nkuba otya, najjayo najjayo ajjayo ekiba kibe. Firimu eri ku ntandikwa, tugera maaso nate katulabe gye biraga. Ekyomukisa eri ku ntandikwa, katugirabe, katulabe gyeraga. Yino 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 movie laba Scorpion, laba Scorpion, laba Scorpion, laba filimu etandise. Omwana n'atega, n'atega. Mafia atabuse musunsula ndagwa agamba tompona. Muteze wansi, amubalira kakati. Ogiyita wansi otega waggulu. Nerera ateze wansi. N'amulya akawansi ako, omanye akaŋŋumya ak'ekibbi. Ate akakubye abantu we batasiba. Wewe nnyabawulira. Linako onzibye. Akumba omuyaye. Scorpion ekyali mu kyemba. N'amubala. Basi. Eyo. Etodde etodde. Eriyo pesa. Eriyo pesa. Eriyo pesa, eriyo pesa. Alaka muso. Musongoza. Musongoza atabuse. Hehe musunsula ndagu. Mukubi wa teke naye agudde ku ngeri tekyana. Abateke. Ne bagamba Kiss of Death. Kiss of Death ye filimu eri ku ntandikwa. Tugera maaso abazze be bano wammanga. Tugera maaso kuva mwe mukenga bulijjo. Filimu eri ku ntandikwa Uganda Don Don Chaga yakulembedde abazze Rocky Leather eri ku ntandikwa Julian Jones. Muvubuka muto musayi muto Kaitesi Amina eri ku ntandikwa Kigozi Davidson. Tugera maaso Mike Danton eri ku ntandikwa Evelyn Hamatoni Chipaku n'abalala Don Daphne. Filimu eri ku ntandikwa tutandika butandisi Mutebi. Tuli ku ntandikwa eya filimu Muwanguzi Saidati Sadati Sadati. Nate tugera maaso Bush Baby tugenda mulaba. Editor Don Chaga, camera Don Daphne, Julian Jones n'abalala eri ku ntandikwa Don Chaga Rugero eri ku ntandikwa Julian Jones ne Don Chaga. Yes 1 2 tugera maaso netandikwa. Olina ekidinga bulijjo era nga filimu etandise ya wano tevudde wano okujjako ebbombo wabula nga MK ekutusizaako filimu eno. Nate action director Don Chaga ne Julian Jones tuli ku ntandikwa Medi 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 Don Chaga bad director eri ku ntandikwa. Kale bye tulabye emyezi 3 emabega nga tebinnabaawo. Tutookedde Wakiso tulengera pulaani ey'omuvubuka anoonya ssente zaagaana eza woofiisi n'agamba kanoonye njayitira mu lifuti nyambuke. Ate wano bw'oyita mu kasolya oba oyita mangu aneetikka ebintu ng'oyagala wuufa ng'oyagala oyingira amaka g'abantu oyita wano bbali manju n'olinnya mpaka muli muki mu siiringi waggulu n'oyitira mu ngirire waggulu n'ogenda ogwa munda. Ye pulaani gyakuba wandigambidde nti kaŋŋende njiye nteeke wali omudaala. Yagamba omudaala kagutwale mu bakama be abamukozesa okubabba. Kale nno toyinza kubanga oli boosi we wano n'omuwona. Pulaani yakozesa budaala kuyitira manju, kugwa munda, kuyitira mu gundi, simanyi bikoze bitya. Omuntu okwagala okuyiiya obuyiiya siiringi ogibotola otya, bw'oggukirawa era osima otya okutuuka gy'oyagala. Eno bwe tulengera omulala ate agenda maaso n'okuba nti ate yeerabira ku TV wano ali ku buliri nga bw'omanyi omuntu ng'abadde embeera simbi nnyo nga ate obadde omwegomba gwe ng'alaba n'ogamba nti aa ono ye watuuse ate yandese kyokka ng'ate ye alaba talina ebintu byenfuna ne ssente ebiseera ebisinga tebifaanana. Ne kino kye twagala okuba ntongera okukkaanya n'okuyigirako nate eri ku ntandikwa. Ali mu kulaba kayimba ku TV wano era nga awujjadde nga bw'omanyi emyaka ejandyagadde ssente n'okwagala emirembe n'okwewujjalira. Naye ssente olina okuba ng'oteeseteese wa weenaava awalambulukufu obulungi. Bwe tutugaba emmanju ab'emiryango bajja kutya, sijja kulimba. Kwe kwata essimu eno pulaani ewedde n'akubira banne. Nze mmaze okusunsula ekintu ebikola. Batugambye Kiss of Death gye tulaba. Kiss of Death tulaba Kiss of Death ye filimu etandise nga tugenda maaso nate. Teri wabaze wafu wonna alaba nga kikola. 6 ku 6 twagala omuntu nga muwanvu tumanya nti nno fuuti eziriwa zajja zibuuka. Anedda embwa z'awaka temuzitya ezo tusobola ozifunira kalifoomu. Mugume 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 ffe nze mbaze ekintu. Kale omuvubuka omuto okusanga okuba pulaani bwe zityo ezandibadde ez'okunoonya ssente tetuganye kuzinoonya naye ate azinoonyeza bubi. Kuba kuzannya bulamu zaala aba muzannyisiza obulamu. Tuba tuli awo ng'obusimu n'eno eruyi eno obusimu kiki ekigera maaso eyo tugera maaso. Munnaffe yagamba tewali buzibu kuba mbadde ku lubeeyo wendi ndi ku lubeeyi wano mwe muŋŋambe bugambi zaawe ze tusimbula nze wendi. Unalimbisirayo bya ddembe awanisa akafuba kamulinga ttaali. Ayina omwana muwala bambi nga bw'omanyi abaana abawala bava ewaabwe nga basiibudde. Owulira bbaawe akuba pulani ezinoonya ssente. Boolaba abakyala bagumira ebintu bingi nnyo era nga tuzza eruweero bannaffe mu bitundu ebyenjawulo bakubira bannaabwe amasimu. Era noono wuno naye ali kasimu. Munnaffe yakubira muganda we essimu. Muganda we ng'amugamba nti nze pulani siganye kukola naye ate ekkubo ly'okutta ekyamu. Ku ssimu yamujja nako bw'obanga tolina ssente za kufuna mwalaali ndeka bulesi. Naye abantu beewulira. Yalaba mugezi nnyo nabalira ku ye nga manyi agenda kunfunira emmundu embwasi zonna n'obuyondo nga nabukoowa njagala kozesa ku mundu ate kati anvuddemu. Byebiki ebyo? Muntu yaleeta banne tuyiye ne ŋŋamba bakyali bange tugenda kukola naye aveve nga nnyini akomba matu. Tugenda maaso. Mbu beegomba taata abazaala nga bw'ogyotiye yababulirako ssente gye yazijja. Ate otya ova ku ssimu kati oyogera ku bubbi lwaki tokowa ku abadde wali amuwulira. Omusuubiza juzi wabba. Nga bw'omanyi munnange yafumbira omuvubuka muto. Kankubuuzamu ekibuuzo mukazi. Wuliriza. Muli ompulira olinamu akanjagala akatono bwe kati. Nkwagala nnyo. Olinamu akanjagala akatono bwe kati. Njagala omanye. Okiwulira nawe. Kati nga gwe wonjagala. Baasi. Kunfiirwa. Saagala kufiirwa. Kati olaba lwaki oyagala kunfiirwa? Nange saagala kufiirwa kubba. Nakubba. Sitatimenti eyo gye bayita emisana gwako omuganda gy'ayita akaati. Amubuulidde kaati tamuyise ebbali. Era ogenda kundeka. Ate ŋŋendawo. Mpulidde owozza bya bubbi. Okubba? Yaba sina gye ŋŋenda. Omuntu ng'obadde omaze naye akabanga oluusi atandika obutakweka bintu by'akola. Ŋŋenda kubba. Naye ate bw'oba omugenda okuba nti mutandika omukwano teri ayinza kukugamba nti nze guno gwe mulimu gwe nkola olabireyo nga watomera. Kati talina buzibu amubuulire n'amugamba eno gana maka g'olimu ssente ezaagazimba tezaava mu woofiisi. Omulimu gwali gwa kubba. Emirembe naye ma. Tamutya. Nze nina bye njagala okusinga ku bino by'olaba. Naye nkusaba. Yakana mugamba nti ndaba toli bubi lwaki ate weesiba mulimu ogunaatwala obulamu nti aa. Mbadde nsaba ondekere omulimu guno bambi gundekere bw'oba onjagala. Nze ndaba bibulako. Ssente nga bw'omanyi buli gy'ofuna ate esaba ginnaayo. Naye eno ddiiru kuba tugirimu nze ne Amatoni ne bannaffe abalala. Yamubuulira banne ekigenda okukolebwa. Kino tekidda mabega. Obugagga n'embeera yonna gy'alimu ssente azijje mu kubba kati nga toyinza munyumiza mulimu mulala. Kizibu. Era nga tukutte ekkubo okudda eno firimu egenda mu maaso. Abantu ababuvunaanyizibwa b'otasuubira kuba nti babbi mu kkubo. Bannange kyova olaba Bayibuli egamba teri atali mubbi okuggyako ky'obba nga ky'otalaba. Naye twongera okukiraba nti abantu be mulaba basinga ate essente ze balina bw'olaba nga be weegomba balina amanyange mabega waazo. Simulabanga omusajja ne mugamba nti nno nkoye okubbisa obuyondo ate kati mugamba mpe mundu aganye kyokka nga ate yakolera gavumenti kyokka nga nasuubiza abayaayi bange kye tugenda okukola. Sooka ombuulire mukwano buzibu ki ndeka naawe. Ndeka. Mulamu wa nfuukidde akayinja mu ngatto. Tugenda maaso. Yali abaze ekintu oli n'amubaza amuvuziza ttaka. Omuntu n'omugamba nti mpa kumugemera wala gwo gwanguya mulimu. Omanyi omubbi yenna ebiriko obutaba seefu ku kintu kino kiba kyongera okubeera nti kivuzibwaza omulimu nga bamanyi emiziziko mu mirimu. Omuntu eyali yagamba okumpa emmundu kati tugenda kubbisa biyinja na bifunfugu na buyondo bwe banaatukwata tebaatutte so nga ate emmundu kyandyanguye. Omanya nti omuntu ogenda mukuba lya muliiso oba kugulu akuleke aleme kugoba. Alina amagezi agasobola okukituyisaamu. Tugera maaso. Alina amaanyi agalwana ekisooka mu lwanyi. Oyibadde nga byopanga naye nga muganda wagganya obbikola. Mbu muganda we yamulemeseza ddiiru. Muntu n'omugamba bannaye n'omuwulira ng'omuntu omukulu kyokka mutuufu n'amala kusaawa envannyuma n'akwefuulira. Abantu bazibu ddala. Ekisooka hani omanyi muganda wavunaanyizibwa. Olaba okugaana okubba abakusaasira obulamu bwo akweraliikirira. Abeera akugambye nti no togenda kubba, abeera akuyambye. Brother wange kino, brother nata. Olina okukimanya kuba buli kadde okukukabirira nga si kigamba nti tasobola, naye akuleka yandibadde akuyamba. Kyokka ate gwe n'osalawo obulamu obuweeyo. Waliwo ebintu bibiri. Waliwo kye bayita hegwana kibuliddeko. Gwe muwogo tusiba tumulya. Wula wansi. Hegwe waliwo ennungi n'embi. Wulira. Lubirirwa wekinyonyolwa. Biri ebintu bibiri. Waliwo hege embi ne hege ennungi. Luno luzungu. Kati hego ennungi ye. Twalugamba ye lwamuyitako dda amanyi kimu kuyiikuula busuuluulu mayumba g'abantu gayita manju kugabomola. Kakati nyabo lindako. Nange nga ogambye nti kiba kiruubirwa kya muntu tasobola kivaako nga takikoze tasobola. Omuntu ky'ayagala aba akifiiririra nga bwe nnakwana ne ndwawo ebbanga n'ondoobya. Nange kino njagala nkigobeko kuba namala ne nkuwangula. Bwe mba sibbye sisobola kubeerawo naawe okimanyi bumanyi. Naakubeezaawo ntya ku munyiriro ogwo nga sibbye? Okimanyi nti ebyokusasula emisala bitwala ebbanga ddene okusinga akutta ensululu ng'oyiikula ennyumba y'omuntu emanju. Kuba gye tukola nagyo. Bannange rabayo. Tulengera nti bonna bali mu kintu kino balina abaagalwa era ababeezi. Bali mu bbalabula naye nga tebawulira. Nze n'ab'ekika kye abamu abalina emize egyo bantama mpozzi gwe mbaddewo naawe olw'okuba nakufumbira nakuba ebirayiro. Tugera maaso. Akuwa amagezi mbu akutwala mbubbi gwe nsinga okukyawa. Teri mulala mu nsi muno mulimu mulala. Kati gwe oba gw'onfunidde n'agugaanyeeko. Owaaye, olaba naye gukulemye okunfunira kati olwo nkole ki? Kazinga, zino ddiiru, eno ddiiru eriko ssente nnyingi. Tugera maaso. Okumala emyaka eja, kweja, esatu nga tukola, ng'oli mu mayira kisigo olya ssente. Ekirungi ssente z'omuzindo zisikiriza era ziyinula. Ku ssente, olya ku ssente ezo. Kyokka omugole tooki gy'akuba. Eddiiru y'okubba akazinga nga nzibu. Mukazi wattu ono atiisa kufumbirwa. Wano w'osaasirira abaana abawala abava eka nga bagenze kukola famire n'abasajja be basanze be batakuze nabo. Olabirira eri ng'omaze okufumbirwa omuntu nga gwe mulimu gw'akola. Wandibadde okkiriza muganda wo kyakugamba. Atulangire taata eyafa olw'okuba mbu yakola nnyo. Owaaye. Omuntu omusabe busabi kuwa mundu emu yokka bweti eke yokka emu gye tugenda okukolera ku ngabo gy'otimba ngenda sigenda gimuddiza. Mu kifo ky'okumbulira ebyamagezi ali mu kuvevenga akomba mu nnyindo mugamba tuyiye tawulira. Luganda ki ng'oli takuyamba. Yalowooza buteke bwakuba bw'amaanyi busobola okulumba ekitundu ng'obadde ku mission ne bukuyisaawo nga tolina mundu musiru. Nedda nga nnumirirwa nnyo. If he's biting for me, bw'aba nnumirirwa wandibadde wano yazzeewo. Teri muntu akola kintu ayagala muyeeyayeeya kyokka n'ogaana ate okuba nti oyambibwa. Tuli baluganda oba tukimanyi tuli baluganda, obwesigwa bulabika bufuuse ensonga. Buli kimu kyono kyeyambise mu kubba. Tugenda maaso. Amagezi gonna g'olina wandibadde olaba nga mutuufu gasanye kuteeka eyo nti naawe ndeka. Kasita osiiba olya. Bw'akuba buteke. Tteke ki tteke ki? Kati omugole yamuwa amagezi naye ayiga etteke nga bw'ojjo tunaasiba eyo ffenna. Bwe tuzibba naye mungabira. Tandika okuddaala omukubira ogamba mpa ku mundu tukoze muntu akola mu gavumenti addaawo. Ssente tugenda maaso. Toyinza butanyiiga. Akulange tugenda maaso. Era twagifuna mu kubba. Kuno kubayita okuwolereza omulimu gw'okola nga toyise ebbali okuggyako okunaaba mu maaso n'ogamba munne ekituufu nti mukwano nkubuulire guno omulimu gwetaaga kukwata nga kalira ka mwana gwe tulina gwokka kuba ogwa woofiisi sigujja kusoboka tetugulina tetwasoma tagenda tunda nnyaanya onsuubira okuggyawa ssente ne pulaani ziizino yazikubye dda n'amugamba singa todda katimba naakibala ntya. Tugera maaso. Abakyala ebiseera ebisinga be bantu Mukama batera okuyitamu bambi okubbulula omwami mutwala mu kkubo ettuufu. Kyokka ate omwami gy'okoma omugamba bino n'okukyayira ddala. Tosobola kukasala. Wabula ogezaako okukasala. Obeera mu kutya. Laba gw'agamba nga bw'ojja oti omulimu guno ayinza obutagukola. Okasala. Tamanyi kukola kudda ogumiikiriza nti gundi mubanje gundi munoonyeeko ssente, amanyi kimu kubba. Wabula n'obulamu obusigalidde ku nsi. Teri kibi nga kusibwa. Sandyagadde tuboneebone. Tugenda mu maaso. Boogera omuntu n'akugamba amazima nga kyagamba kye kyekiriyo. N'amugamba nkubuulira, kankubuulire kabiite. Nze ng'oyagala okummalako emirembe nzija mbubbi. Sikulimba. Gwe mulimu gwe mmanyi okutuusa okunyirira otuuka awo. Eryo ettama ly'olina livudde mu kuyiikuula mayumba g'abantu. Omwana njagala agwe mu bintu. Va n'okugwa mu bintu, agwe mu ssente. Tebeetaaga mwana wakuzaala nga wakulowooleza anaalyaki. Atwetaaga kukwata ng'osereza buseereza. Kati ebyo gamba, ebyo lwala kinziba. Lwakuba nkwagala njagala omwana waffe abe mu mbeera ennungi. Teri abba ng'atwala ayiwa mu luguudo z'akola, aba atwalira bawaka. Nkutte ekkubo genda okukola nkolerera ggwe ate naawe onnwanyisa. Bye biki ebyo? Gwe sijja kusobola ewaani nga tonsobola otya kubanga ly'omaze nange ani gw'obuzaabuza. Ate gye nkoma okukola kino manya nti omukwano gweyongera bweyongezi, mpaddeyo obulamu nze gwe bagenda okuba akasuululu n'amayinja nga bankutte nga nzibye. Kati kitegeeza mba nkolerera ggwe, njagala ompa omukwano n'emikisa okusobola okuba nti ekintu kino gye ndaga ngenze ku mission nga tegwe butaka. Okitegeera okumanya omukwano gwe nina mungi ogugwo wannyingiza mu mbeera ey'okugenda okubba nga seeyagalidde naye nga nzibira ggwe. Bannange abaana abawala bambi bw'aba yeewaddeyo oluusi nga yasalawo n'ayatula aba akitegeeza. Kale bambi abakazi obasaasira kuba ebiseera ebisinga abasajja ffe tubasalirawo, naye ate embeera ebeerezze ng'ebintu biganye mu maaso eyo ate be basinga era okunyigibwa. Kyokka ng'ate era oluusi omukwano guno guziba amaaso. Kakati katugende tulabe tukoze tutya bwe tuyingira essaawa 2 mu nnyumba tuveeyo 8 manye nti n'amaka nga nywezezza gw'olimanya ky'olimpa. Enkya mbaga. Otwagala bakwogerako mu nsi yonna bagambe nti embaga ya mukyala gundi yali amaanyi. Omulimu gw'obubbi gukola bukadde tegubaako kusonderwa. So nga ate bwe nziba embaga mba ngikuba ggwe. Eziba zivudde mu kubba nga ziwera tezibaako mbalirirwa. Akusuubiza ebintu bingi ebintu eby'ebbeeyi bingi. Bameka b'oyawukanye nabo ne balemererwa okutuukiriza. Bameka bakugobye ne bakwefuulira n'akwagalako gumu n'akusuulawo. Naye kaakati nze wendi ogambye mbuli mbeera. Wano omusajja bw'akujjuukiriza n'akujjuukiririza bye wakuba bwe walayira nga mutusisinkana oba okuba mwenna. Ekyo nkimanyi. Ekyo nkimanyi nsobola kinziba. Osobole okuba omusanyufu era nkikola ku lulwo na. Teri abba ssente ng'azokyazisuula musigirizaake. Aa. Nange nkwagala naye. Aba aleeta bawaka baleetera okuwa. Kati njagala nkulage ekisumuluzo ekisinga okukola ssente guno gwe mudaala ogusinga okubaako bakasitoma. Tunuzaamu kukola b'ebbali. Mundu. Mundu. Olaba eno. Okiraba mukwano bamugumu nti nkomawo. N'amubulira erinnya lyayo. Eyo shuwa ddiiru. Kasitoma ng'ogenze nayo ku mission ezo ziba ssente. Ekirungi kiri nti akolerera okubba oba akola omulimu guno asooka kumanya gye zigenda kuva. Kale agenda okugendayo nga tteeka zo zaakufunibwa. Singa kuba nange kye njagala naye toyinza kunjagala. Mukwano nze gw'olaba nalinnyamu ku ddaala nakolamu. Nva ku bali bali abasala ensawo ab'obusimu nze siriimu ndi mubbi mukulu. Kale mu mbeera eyo manya kimu nti kati emikisa gyange gy'okafiiramu mitono. I'll be back, okay? Okitegeera. N'akisaamu oluzungu. Abasajja balina obulimi. Abasajja balina obulimi bakuba obulimi bamatiza ekintu nga kikyamu asobola okubuulira obutuufu bwakyo ng'akuwa ensonga ziwerako era nga ziwerera ddala mpaka lw'otegeera nti nno ddala ddala kyaliko kyekyo kyonna kye mwagala kigenda kugguka. Bavubuka bato lino kkubo kyamu naye nga kizibu bambi teri alabula teri abuulirira. Tugenda maaso ne firimu. Buli omu alina owuwe tubalengedde bantu basemaka naye kye baagala okugenda kukola. Kye baagala okugenda okukola kitwala bulamu. Aga nze nkubuulira n'agamba ali kukwatako ajja kuba alina ky'annoonyaako. Kati kye tuba tulina okukola nzikiriza omu bw'ati nga ndi wuwo, era saagala kuba nti mpa omulala, njagala mpe ggwe wekka. Mmere yonna gy'olaga akaddaala ndowooza okitwala mpali ku lusozi. Beesuubiza bwe bali bakasisinkana. Kale bambi bino bye bijjukizo ebyentandikwa y'obufumbo bwabwe n'okwagalana. Omukisa gwonna kwata gwe tosuka enviiri z'omuchina muganda wange n'ogenda ongira. Omuchina yawambye amaka g'abandi bambi. Amaka gawambiddwa abachina mu buli kimu, kuva ku byambalo, nviiri, njala, byonna muchina. Kaakati yamuwaako omukisa. Mbu omukisa gwa laavu gumukulembere mu kugenda okukola. Tugenda maaso, jjukira kavudde kwemuke nga bulijjo kafirimu kano. Wali ku Majestic nga bulijjo, omwaliro gw'okutaano edduuka namba 8. Bambi omuwala ye bw'abalabika nti nno kati essaawa zino teri kirala ky'oyinza mugamba, era oba toyinza munyumiza, naddala ng'abadde asiimye muntu we. Kati bambi yasiima omulenzi, kyaggwa kyaggwa, tekyetaagisa kukyuka, era teri kyonna kigenda kulemesa ate bantu bano kubeera bonna. Ekyo eky'obubbi kale bino by'owulira nti gundi yalayira, abamu babeera babituukiriza era babeera babitegeeza nti njafa naawe, ndiba naawe, ndigwa naawe, w'oligwa wendigwa. Bangi babeera bakitegeeza. Kale nga tuvudde eruuyi eyo tudda ku sikwodi yiino. Obudde bwa misana. Nagambye buli muntu we twawukanira tubeera bato, buli omu ng'alina by'ayagala, oluusi biba ebifaanana nga tusoma ebigendererwa byaffe, naye ate bwe tukula buli omu n'akwata gage. Si nti buli asomye n'asomerera dipuloma mu kukola amasannyalaze oba mu gakanika, ddala alibeerera kyalikola. Osanga omuntu nga yasoma ebintu bye emyaka giweze ng'asoma naye n'afundikira ng'ali ku mudaala gwa capati. Ensi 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 gy'etunula ebiseera ebisinga gy'ogitunuza, ate oluusi si gy'ekutwala. Si nti buli ky'obaze ddala kiggwa bwe kityo. Kale nno ekikulu kya Bannayuganda bwe yatuuka muntu kubeera mukujjukujju na muyiiya, kugezaako bugeza ebisigadde Katonda n'aggusa enteekateeka. Kale buli omu mu kukwata ekkubo lye weerondedde, abamu oluusi batomererayo. We twogerera zino sikwodi z'abamenyi b'amateeka ze tulaba. Firimu egenda maaso nate, bakwata mundu bigemera wala. Tugenda maaso, Kiss of Death. Kiss of Death ye firimu gye tulaba, Kiss of Death. Okuva mu mukenga bulijjo sikwodi ez'abamenyi b'amateeka tuzirengera, kuba tulengera ebisawo ebikwate bannaaye. Sente eno teggwa malojja, sente bingi byekola, sente bingi byereeta. Ereeta empalana, ereeta obwagazi, ereeta obukyayi, ereeta abakujjukujju b'otasuubira kubeera nti mu bulamu oli basisinkana. Ate teri mugezi asembayo, teri mugezi asembayo ku sente. Oluusi kukola bukozi n'olekera Katonda n'aggusa ky'oba olowoozezza nti kinaakola. Lengera sikwodi eyingidde ate ekulembeddwa bakazi. Mukazi yakulembedde sikwodi yiyo. Ebintu by'ensi bizibu, ebintu by'ensi bizibu, naddala ku ssente oyinza osigala ng'onyenya mutwe. Kaakati bano kiki kye bazze okukola eruuyi eno? Tulengera ebibinja eby'enjawulo. Tugenda maaso nate, firimu eri ku ntandikwa nate. Tugenda maaso, Kiss of Death eri ku ntandikwa. Kiss of Death, Kiss of Death eri ku ntandikwa. Eyandibadde gw'osuubira okuba omufumba ttooke, kati wuuno ebyokufumba ettooke yabivaako, akulembedde babukwata mundu. Ate gwe mulimu gw'otayinza mujjako naye. Kale katulabe gye biraga. Banyiridde, banyiridde. Kiki ekibaleese? Ebisawo babikwataganye, Tugirese. emaali ereeteddwa. Sente zaffe ozze nazo. Kimu kiri kiriya. Suluju. Yes boss. Bayita Masulubu aleete emaali y'abandi. Boss, emaali kiriya. Okay, kirungi. Maali ki? Maali ki eno? Tetunnamanya maali ki. Yen. Yes boss. Kebere emaali. Tugenda maaso ne firimu nate eri ku ntandikwa. Nyawa. Silo sente ozirabye? Nzirabye, kansubire nti zonna mwezi. Nzina nze singa wazi. Maali ki eno gye bagula ereese sente kumpi nsawo namba? Awe nagamba. Yes. Ensigo. Obutaago, ebibumba n'ebibubuulo. Wulira sente kyezigula. Nsubire nti nange ebyange byonna biwedde. Ebitali bya nte ate nga bya bantu. Buwoowoolo, obutaago, njagala ondetereko n'akabenubenu nako nkeetaaga. Kati nga tuzze n'oluvannyuma ate waliwo abaali batuuse nga bategedde ku ddiiru nga bo baagala kusuuza busuuza bafune ekiwedde. Baasi mwetooloole bamafiya ate beetooloddwa bakanabisi. Firimu egenda mu maaso. Bano boss kodi yino baabano bomega bambadde bakutte emigemera wala era nga tebali muzannyo gwonna. Firimu egenda mu maaso. Ddiiru zigenda mu maaso. Kumbe waliwo abaagala okunyakula ebiwedde. Laba beza azimba n'ajjula ekitundu alinga sekoko. Saawa yakuwanyisa. Kati kirungi okolagana naawe. Baasi kiwedde. Amiina. Amagendo gwe kyotasuubira kutunda nti kinavaamu ssente era ng'okitya nti kikwasa era kisibya. Waliwo akiraba nga ye bw'akiyisaawo ne kifuna akigula kibaako ssente. Kati gwe gy'omenyekera otunda ennyaanya ye n'atabaayo. Ddiiru ewedde essaawa yakusiibula. Buli omu akwate lirye. Kikutuse misana. Ddiiru ensawo emu bw'eti weereetera abantu abakwata mu 10 omanya ssente nnyingi. Bannange tunuulira. Ebintu by'ensi bikwewuunyisa. Njaga tekkirizibwa nzibu nnyo ensi ekola etya naye nga teggwako era bagitunda. Kyamaguzi ekiri awo kimenya mateeka naye nga buli kadde kisika abaagala okukikolamu ssente. Ate buli kadde emitwe gy'abantu giyiiya. Kiyiseewo kitya ekyamaguzi? Kale ng'oggyeko ebyo ensawo baginyakudde. Ensawo enyakuddwa. Emundu n'eseka. Firimu egenda maaso. Bano bazze kubasuuza maali. Laba omutawaana. Vaayo. Oli agenze n'ensawo. Oh! Nerubikuka. Nerubikuka. Misana. Tugere maaso. Lwaleero. Lwaleero. Tebitabuse. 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 Baasi leetako nsawo gw'ogende ekaganga. Ensawo bagimusikako era bavuddewo nayo. Abadde akutte maali bagimulemeseza. Temujja nnyo. Bano bansanga misibe. Omega squad ensawo bagenze nayo ate tebaagala gisesema. Aluleeta manya oli mufu. Laba firimu. Laba firimu. Emundu balina z'amaanyi. Emundu balina z'amaanyi. Hakuna mchezo. Oh, kano kasattiro kennyini. Kasattiro kennyini wano oyinza okufiiramu bw'otegendereza. Wano osobola okuleka obulamu emabega. Ono agenda okujja bw'ati ate mali yadde agiwadde omuntu ate bano bagimubbyeko. Bagenze nayo. Omutwe gwange ne ssente zange. Omutwe efoloma bagenze nalyo. Ne ssente bagenze nazo. Tuba tukola mujje tugende. Bajja sesema balimba. Kati omubbi ate nga amaze okuba nti kino ekintu akiyingiramu. Amaze ofuna emaali ye. Awo aba akulimba. Tayinza kusigalawo kulinda. Mutuwanule ennamba. Batandika obbagoba. Emisana gwaka. Emundu n'etokota mu kibuga misana gwaka. Tunuulira. Tunuulira laba ekiri mu ghetto. Babatwala na bugisi mufungize. Babatwala na bugisi mufungize. Bagamba tebasuula maali. Ababbye maali bagamba tebajja gisesema. Wabula nnyini maali agamba mujja gimpa. Katulabe. Ate buli omu alina mundu. Mujje mpola. Mujje mpola. Mujje mpola, mujje mpola. Soko yitawo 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 malo bateega wano. Basi omega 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 teri kuwa teri kusesema mali teri kuleka mali ekyo mulimbye barazewa. Basi mususula ndagu yadumira eruyi eno tudde eruyi eno nate. Amato Anjulia kakati isyo teka mali ya mukazi ekyebuuzibwa emali banagitwala. Sooka okweka emali ebisigadde obindekere maaso twesangeyo twegweko maaso eyo gwekweka emali bano bayiribe naffe tujja kuba tusisinkana luvannyuma. Kati bayawukana ono abagira agenda olengera waliwo ajja kantu kagize kapisito kagize kamulinde bano be bava tubba kamulinde. Basi jangu wano oba tolina mundu awo tojja kuba nti ate nkukkiriza ogenda kasitaba nga nkuggyeko emundu tujja kufaafagana tujja kufaafagana. Kumbe n'omubbi mutendeke omega mutendeke backtouch azikubye kugambye laba firimu laba firimu laba firimu laba firimu laba firimu laba movie tugera maaso nate kakati guseke guseke mujja kusesema emali gye mubbye mujja kusesema emali gye mubbye. Omubbi agamba tasesema omulimu aba yayingira gwa bwereere sirina kye nja kuwa ekiba kibe kyokola kikole sigenda kuwa maali. Ani anondoola munjaga zaaki sita maali emaali bagikwese dda kati baddukirawo ebisigadde banaabiraba. Tugenda maaso nate tugenda maaso ne firimu tuli katundu kaakano aka Kiss of Death firimu yaffe gye tulaba nagambye evuddemu emukenga bulijjo. Tugenda maaso nate ate ng'ensalawo ziva bombo firimu yina action packed ejjudde etteke essasi kaziina. Tugenda maaso baasi. Kaakati eno yessaawa okunnyonnyola. Miss mundu egizeemu katini kiki eyo sijja gyetaaga. Musunsula ndaggu agamba teyeetaaga mundu ng'amanyi okulwana. Tugenda maaso nate teyeetaaga mundu ng'amanyi okulwana mujja sesema emaali gye mwabbye awo nja kuyingiramu. Akolerera kuyitamu yayitamu buyisi. Si akolerera okuyitamu yayitamu buyisi. Baasi ne tukomawo eno ow'amaanyi yalya ate omugezi era yalya aliwa nga simulaba nange simulaba naye manyi wali awo. Baasi tojja nnyo ngambye tojja nnyo jangu mpola. Ayagala kunsinga magezi ayagala kunsinga magezi nasala. Baasi eyo ya kameme bagiyita tonnalabuka. Kakati teeka bbali ekyokulwanyisa tukubagane nga basajja. Musunsula ndaggu ayagala sente za mukama we bano ze babbye. Baasi jasesema kumpi omega naye ayinamu yamusala. Labateke labateke wenno olabika ozannya sijja kukuzannyisa sijja kuzannyisa. Sajja ayina ekifuba. Baasi kakati nyumba ya chuma bonga mfudu za Mengo miaka 3 kaliwo bo nyumba ya chuma house of metal house of metal mulenzi ayina mutannalwana rodinga. Baasi yangu wanina gyendaga nyangwira kati koloti oyo labateke we nagambye sayizi z'okuba siriimu sooka ojje koloti ni fighter mavivi punch round kick kabeza kanyama bondia omega njagala kubo yayuye. Musajja twali kuki Buki bwokola? Abazungu kakkana. Ngenda kukukuba. Kakkana. Kana. Onyumizeko n'abewamu. Ogenda tegeera leero nti n'embizi efuuwa oluwa. Omukafiri yakoba ojiri ennyo. Bwe mulengera efuuwa oluwa nti wuuyo atulidde nnyo, ngenda kukucapa. Oli bino. Oli bino twerageko. Bas. Bas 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 bas. One punch. Single strike. Eyo ekutta kameme. Ekutta akameme nga nzito. Etudde. Kweriba pesa likutte. Basikopioni. Wenja kukuba obwakanyama wano tebukola. Eyo. Muvubuka. Muvubuka ngontabukidde. Nagambye nja kukuba. Nagambye nja kukuba. Okubwa nti ate naawe okubwa. Sinzeka. Bas. Tuddeko eka. Wanti ebukiga. Amukutte ekyabakiga. Babali. Ne beziribanga. Sente zifuuse sente ebyafaayo. Kuva dda sente yafuuka kanaluzaala. Omuwuba amulisa ku mmere. Bach, gaba punch. Tujja kwekyapa ssebo. Teri atugaana. Bonna bamenyi b'amateeka. Asinga munne yatwala emaali. Tugera maaso. Kyokka maali yakwekeddwa. Gaba firimu. Tugera maaso nate. Egera maaso evuddemu emukenga bulijjo. Katulabe gyera. Nja kukuba. Nja kukuba. Nja kukuba. Lukokola ku ttaka. Eribo. Dawo. Dawo, dawo tojja vaawo, vaawo. Vaawo nsigale. Kakati wano woofiira. Owulira. Yamukyusa ekigere. Yamukyusa ekigere. Bannange tunulira. Kanzije sijja kusobola. Omugezi kankomewo. Alukwata emmundu yange. Lumunoonya. Tudda ku lutalo kasinze olutalo kafungula nkete nga lwa tteke. Kanyama bagimutuuzaako n'enoga. Koye kanzije. Kale nga tuvuddeyo eyo nga bw'omanyi nti okeera enkya n'oba nga oli mukyala wafumbirwa, musajja wo mwesiga, takolanko kintu ne kigaana, gira okulaba essaawa ze yamugambye okudda, wayi osanga leero akeeriye. Kangira nindalindako. Omwami alina okuba nga zino essaawa akomyewo kuba yamugambye alina obudde bw'atalina kusukka. Kale nga yasigadde wako omwami agenda akole kumbe oluvannyuma. Tudda awo abagenze ku missioni bazze bawenyera. Ensawo yiino bazze na munyago. Kati ate wano we balipootinga Omega, wano we bakolera ebintu byabwe. Wano we bakuŋŋaanira. Olaba maka ga bikomera kumba abagasulamu bannange. Ebyensi bizibu. Bwe weegomba mu kkuba emisana, ofubanga nnyo okulaba ng'oluusi weekuba mwoyo n'otuula n'olowooza nti ye ssente yazijjawa era akikoze atya otuuka awo. Mulimu abatali b'amakubo matuufu n'akamu. Kale bwe weegomba weegomba olekamu. Kati yono yayambadde dda alinze mwagalwa wakomerawo kuba bebi we yagenze kukola. Bannange alabika yeye mpulidde aggula geeti. Alabika yeye. Yajja abebisa. N'asanga feesi entuggubavu ng'ate nnyiikavu kamala. Feesi entuggubavu. Bangali. Obunyiikavu bungi. Bangali wa? Ate Danton. Sikode yagenze nga bantu bali 8 tukomyeyo ku 2. Bangali. Tebanyega. Mulabe kamuzannya ayinza okuba ali bweru ansaagisa. Kamala ogende bweru mukimeyo. N'adduka agenda amukimeyo. Naye bano ebyokwogera bibabuze. Mission erabika ezzeemuko obulwa. Ono kyatannamanya. Yafuluma ebweru w'ekikomera agenda amwenoonyeza ebbaawe. Kuba alabika asigadde bweru. Kuno okusaaga kwa bano kujja kundeeta omusuwa ku linnyo. Nga simulaba bweru. Oba alabika yayingidde dda n'aba nga yeekwesa ali mu nnyumba nga saamulabye. Kuba mu kusaaga nammwe ne bweru simulaba ki ekiriwo? Tebanyega. Tebanyega. Wazza mukuufu ogw'emikisa gwe yamuwadde. Omukuufu gwe yamuwadde ogw'emikisa ku muntu omulaba gwe bakomyewo nagwo. Okubika okusingawo okujjawa. Okubika okusingawo okujjawa. Kuno kubika. Kino kirango. Amaanyi gamugwa. I'm sorry. Kitalo. Kitalo kitalo. Abandi komyewo n'omuntu omulamba bakomyawo bitalo. Bitalo bitalo. Oli talutonze. Talutonze. Abalugera nti ennaku z'omubbi zibaana tebaali bakyamu. Era ebiseera ebisinga singa oba obadde n'omuntu kiba kirungi n'oba ng'olemerako ofuba okulaba ng'omuzza mu kkubo ettuufu. Kale yajjukira ebiseera ebibaddewo wakati we babeeredde mirembe, abadde musajja wa maka nnyo ng'amanyi okusuubiza nga mubuuza enjuba eyo bw'ogiraba olaba ki. Abasajja bawaana. Oli osanga amaaso ga muntu akugadda galinga gandegeya mbu amaaso go gatangaala. Mutuveeko nammwe. Olumu bye muwaana ebitaliiyo. Ne mukwano wandirese obubbi. Kyekizibu kyokka kye nnina. Yalinga amugamba enfunda zaawera. Era nga mugamba munnaye toli musajja wa mpisa mbi. Ne mulimu ebintu binneraliikiriza. Omulimu gw'okola ogwo nga ndaba tetuguyinaamu future. Yamubuuliriranga. Ono ye yagenze ku mission n'atakomawo. Wansanga gwe mulimu gwenkola lwakubasa anti tewaŋŋambirawo. Ssente be wazirya zo. Enda ya ssente teyayawuka. Teriyo ssente zaali zikulakidde ng'ozirya. Ez'omubbi nazo zagendanga butooke. Kaakati oŋŋamba tova ku mulimu guno nga ssente zetwetaaga kyekikulu. Enda ya ssente efaanana lwakuba amakubo agaziyingiza ge gatafaanana. Yakandanga mugambo wange va ku mulimu guno nti aa sookoleke. Katonda ajjukira tagaba byonna. Abaako byagaba n'akuwa naye n'abaako n'oluusi byakuwa ebikkalubirira nga bikusoomooza. Kati nga kiri gy'oli gwe okusalawo. Ate nno bwe yali afunye okulabirirwa okulungi n'okufiibwako bambi amaaso gaaziba n'aba nga tayinza kukwata kkubo kuleka mulenzi ono bwe yali afunye. Firimu egenda mu maaso nate. Ababbi abasinga bagezi ayinza okukonya n'akanya n'akanya kufaayo n'akanya keya. Kati keeyo n'ekugonza. Emize emibi gyonna n'oba nga tojja kufaayo. Kasitaba ng'akoze ekituufu ky'oyagala. Ate oluusi abantu abamu bagenda osisinkana bannaabwe nga bayise mu mikono mingi. Be bagamba gundi alwanye entalo. Baba tebategeeza kugenda mu lutalo ddala. Bibeera birabwa ebikola bye bayiseemu, embeera gye bayiseemu. Kale bambi tewaaliwo buzibu bwonna muvubuka ono bwe yali amufunyeemu okuggyako guli omulimu. Omuvubuka ono yabeeranga muntu buli kadde ali focused ku mulimu era ng'ayagala nnyo okulengera mu maaso, naye ate mwattu ku mulimu ebinookalaasa ebirengera omulimu omutuufu byo alabika teyayita nabyo. Bw'amulengeza obusozi, ebifo ebirungi by'ayagala omutwalamu, ebifo eby'okwesiima, awali buli kimu obulamu gye buli. Kaakati awo ye bw'atyo bw'alugenze. Tevudde muntu. Tevudde muntu. Kati ge maziga gennyini. Yakanda mugamba va mulimu nga tawulira. Yamubuulirira ngambye enfunda nnyingi nnyo ngezezaako mubuulirira nkoze kino na kiri. Tofaayo. Bamugumu. Ffe ababbi abasigadde tujja kubeezaawo. Omuzira tafiira wampi. Omuzira afiira wampi. Naye manya ate omuzira kigere kya mbogo okyegezaamu teriiwo. Baali beesuubiza ne balayira nti bw'ali bataliiwo walibeerawo abalibeerawo ku lwa famire. Tugenda maaso nate. Yandibadde gwe nalonda bambi agenze. Mwandibadde mwe mukulembera mwe ne mufa. Ye n'akomawo. Twala eri kyusa mu njogera. Tabadde mubi. Teri agenda mwenkana nti aha naffe era lyeddibu lyerimu. Tukubiddwa omuggo ogw'amaanyi. Sooka okwate omugabo gwo guugwo ekutiya yiyo eya ssente. Kuuna kuuna n'eyo. Amabugo gaago gamba tetwaziisa. Esente Alaba nga si ekikulu naye ate era azaagala zibeerewo. Era ebintu bya ssente okumanya tebabinyigiramu. Wookubira omuntu oluyi ate ssente tozisamba nnyo, era ozirekawo zo. Oli naaba nga yalufunye oluyirwe, ssente noba nga zo zisigaddewo weeziri awo. Waliwo ekintu kimu ekiri mu ssente nti zo tebazinyigiramu. Bw'onyiiga gwoba wenyigidde, bw'ozinyigiramu gwoba wenyigidde. Atabuse yesaza akajegere, abagajambudde naye wa omuzungu yakola okufa. Omuzungu yakola okufa, kyo bwe kijja kiba kiwedde. Ono nno alabika tannakula birowoozo, tukwate ssente zaffe tugende. Bw'abanga azize ate ono ajja kuba muzizi mulungi. Ne Bayibuli ekyogera nti omuzizi azimba ttwe. Ffe katugende ne ssente zaffe, katugende nazo. Baakalakala nazo, ye omukyala n'alabika nti awo ayinza oviiramu. Kakati nga wayiseewo ebbanga oluvannyuma tudda mu kifo ekikyakalirwamu, tugenda maaso nate. Era nga tulengera wano okuyingirawo osooka kumala kukola kikwazibwa. Tuli mu bbaala oba kiwandiise ekiduula. Tugenda maaso. Emboozi egenda maaso. Ono bamukubidde essimu nti munne we yafudde. Muganda we yafudde nga taakobadde akola na bano. Boosi nga tannamanya nti omukozi yafudde, gwe ate omanyi otya? Tobanga ozze nga mbega, oze tubega. Owai ontegeera, onajua mimi tugera maaso. Oyo gwe bayita Bujwanga. Oba omanyidde ng'oleeta kasasiro wano, ozirawo zino bajja kucunya, tojja bawona. Gwe ddaawo vevenge. Nze nange nina abakabi. Azze kubanja muganda we yabulira mu kabinja kano nga nakatannaba mulaba. Kyokka ate bo bagamba nti tewali kiyitawo ne batakimanya. Tugera maaso. Kakati tuba tukyali awo, tetwalwawo. Waliwo ate abalala abatuuka obutuusi. Boosi akumibwa mundu. Boosi akumibwa mundu. Tugera maaso nate. Boosi ali eno, waliwo ebitagenda bulungi we twogerera. Obukuumi bwa bulina, naye waliwo ebitanatereera. Lipooti tezinnaba kujja bulungi, abaana tebannaba kulipootinga ssente, naye waliwo ate yakatuuka. Tugera maaso. Ajidde mbukuumi, azze n'ababe naye. Oyo naye mafiya awedde emirimu. Emaali yonna bagikubye, ne bannaffe abalala bafiiriddeyo. Kino boosi kyamubobbya omutwe. Kino kyamubobbya omutwe. Nga bwe babba endala naye bwe bagibbye. Emaali bagitutte, temwagyezibise mmwe. Gwe nga gw'okulira abakozi, lwaki siraba maali yange? Obusajja bwatusazeeko bubi nnyo, ebintu ne birema. Wano boosi yatabuka. Boosi alidde obuwuka. Tugera maaso. Emaali terina wadde kiisi wadde muntu n'omu alabise okuba nti akoze ekyamakulu leero. Abakozi abadde bakola obulungi mubadde ki? Awo boosi twetondawo. Okwetonda kumala kuteeka emmere ku mmeeza. Otegeera bulungi, olimu amagezi. Mmwe sole bazirya. Yalayira emaali oginoonya. Jjukira boosi bw'anyiiga wano oyinza obutasimatuka, naye olina okulaga nti nno ojja leeta emaali eyo erabikeko. Bambi yali teyakitegeddeko ekyaguddewo, era nga kyayogera kituufu, talimba. Weekengedde ki kye wakoze muzeeyi? Ize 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 abadde amumanyi nga bakolagana naye, naye nga takisuubira kino, kuba abadde amaze ebbanga ddene ng'akola naye. Bakaayana oli yazze okubanja muganda waawulira oyo boss. Boss bamuyitse Rush Mafia. Boss yamugumya, we mujja wano emitwe gibalinga engalama, babaliddemu buli lukwe, mbu mbu mbu, era ebivumo byavaayo. Tuli mu kirabu gye bakasiba mu VIP, ete batuuka bo baba n'emirembe gyabwe, tebabeera na mu lukale, balina gye batuula gye banyumirirwa obulamu. Kakati twetondera boosi nti emaali egenda labika, walina kubanjiza muganda wange, kati okiraba. Era bakolera ggwe be baviddeko sisitaamu okufa. Olaba ne bano ababadde bagenze maaso n'okukola ne bano bakozi bo. Iriddemu mmwe okakasa Tayiga, kyokka bwe tomanyi tontegeera omulongo Nakato tomumanyi. Tayiga bamugonzezza n'afuuka akamyu. Bakimanya. Bamufutizza. Kimubuuze kasita akuze. Tayiga, ndowooza olaba nonsense boy. Bimusobedde. Kati sole kitegeeza ki? Ngenda funiramu bwa omulongo wange afudde. Era mwetaaga, era mwagala. Okutuukiriza sinnamanyi oba kulimu n'okuzuukiza abaafudde, awo simanyi. Katulabe okutuukiriza oba kulimu n'okuzuukiza abaafudde, awo kye sinnamanya. Kati namwandu takyayina, kati waasibira lukuba, takyayina kwe yeekutte, kuba kwabadde abalidde essuubire yonna. Omusajja bw'atyo bwe yalugenze, kikyayinza okuzzaako? Kati byonna bibuuzo, katulabe. Tugenda maaso, nagambye firimu evudde ebbombo, evudde ebbombo. Tugenda maaso nate, ate nga kwemuke wejja okuba nti ogifuna. Bw'oba tolina ssente, lwaki otambula tolina? Mwana twagala majja mwana. Alo. Bamanyi okuzisaba. Kati bannange, ki ekinkubiza oluyi bannange ku makya gano? Omusajja ankubidde ki? Amajja. Sooka olette amajja, lindako, ddamu amagezi. Kiki gwe, sitolo ki? Buli muntu mukulu, leka kukola bintu bwe biti ku mukazi. Ajja mmwe. Abasajja abakulu ne mulimu okukola ssente, omukazi mumwagaza ki? Mukuleke. Omukazi omuzito gwe mula bagambe ffe tuwewuka, tetuzitowa, tuwoleze mbu muzito. Kati bw'osembera ekigere kimu. Gezo ngenda ojja gwe kugamba tosembera, towulira. Anzita, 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 mujja munyambe, anzita. Owanunca ku teyakoze, tebamuwa chance zikozesa. Bannange, eno saategere nti tebayitayo. Gwe omusirikale buli lwalaba obumenyi bw'amateeka nga bugenda mu maaso, ng'ate abantu be bafiiridde mu bintu bino, tayinza baleka eyo full body. Gwe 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 mujuni, ajijiji ajijiji, mujuni gwe, nja kuyingiramu gwe, osoboka okubwa okubwa mujuni. Njabba kuba naka soja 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 abasoja ukubi. Okay, bwati bwakoze, ate akyeswanta, akyabaagala, akyabaagala abeetaagamu. Situka nkwongere okugjako no nga sitamanyi kyakola, naye mukubi mukubi. Mujuni, mujuni, zungira muli we. Gwe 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 gwe, nja kusuna, nja kusuna gwe, nja kusuna araka soja adagwe. Gwe damu amagezi, tebagwa wano. Heu. Basi saagala bakozi banafu, saagala bakozi banafu. Bandi bandi bandi. Basi katulabe, ono ye boosi yabadde abakulira. Mukubi wa teke. Mukubi wa teke mulungi. Hey. Eyo mumwa teyagirabye. Ayayayaya. Ayayayaya. Kolindeko lindako. Agimize. Agimize. Waliko nno nga sojja katulabe gye biraga. Tunulira. Ng'alaba zonna ziraba. Tonyumiza ebyo. Muyaye tagimize takomyewo. Takomyewo. Mavivi ni faita. Ono nga wa tabu. Double strike. Back touch. Okubwa nja kukuba. Hey, hey, hey. Mulimu engumi mbutuufu ng'olaba ogikuba muno naawe n'ogamba ono musebusi. Ate era n'ebintu by'okajjuza bizibu, waliwo ebifo by'otayinza kujjuza taata. Bw'atyo yabakuba n'abamala amampaati ag'egoloza omukadde nga n'awanvuwa. Ono sojja yazze tazannya, tazannyisa bumenyi bw'amateeka. Ebifaananako bino muganda ebibadde bimwononedde ddala, kyova atayinza basaasira. Ebintu bwe bityo bibadde byonoonye muganda we. Era batuka okwata ekkubo n'ayolekera ekifo amaka muganda we wabadde abeera. Tugenda maaso nateera bagiyise kiss of death. Kiss of death nagambye ezisalawo zivaawa ziva bombo. Kale tugenda okulaba yakeerako nkona. Mula mula. Mula ayaniriza abindabinda. Otusanze embizibu munnange. Otusanze embizibu byatulumbye obwedda. Ebizibu byatulumbye dda. Maziga meerere. Biwobe na miranga bye byaniriza be baana baliwo wano. Omusajja yamusuubiza talimuleka. Teyamanya nti atalimuleka mu ngeri ya kumulekera bulamu atamuleke. Kuwaayo bulamu bwe. Ow'ekika tumanyi omu. Abalala bo teyabamugamba. Mwana muto ne weebuuza abato bakima ki mu bufumbo. Teri abeera mu bufumbo nga mukulu. Teri abeera mu bufumbo nga muto. Tugera maaso. Kaakati emirimu gye njagala ombuulire abadde agitambuza na baani? Gwabadde mupango kiki? Aga waliwo ekikoosi ekikulirwa omukyala naye ng'oli n'antagambwako. Kyokka ate mu dictionary mu kitabo ekisoba omusirikale takkiriza era tamanyi nti waliwo atakwatwako. Ekikoosi kikulirwa mukazi. Omwami kyabadde akolera. Tugera maaso. Onsalira musango nga namugana enfunda nnyingi tagenda mukubba nga tawulira. Buli lwamugamba ekyo ng'ate omukyala kye yasiibangako ng'amugaana. Tugenda maaso nate. Nga mbaddewo nga mugambye enfunda nnyingi nga ngezezzaako nga nkoze kye nsobola nga tawulira. Mulamu bambi ng'olabye kinyabu ng'olabye batukoze tutya amaka munaye muganda wange galese. Ate abasoga bagamba muka muganda wo. Mwami wange agenze. Mwana muzibu. Natwalako bba wange n'omwana muto bw'atyo. Nemula kyensaba. Bambi ate tugende nkuwemu ekyokunywa. Tugende mbutuufu nkutwaleko out nkunaazeeko ennaku. Tugende. Ate siti kino. Kikole ku lwange. Olwo olwo mubambi nnyamba. Nguleyo kakuleeti wali akanayiro tukawuute. Nkunaazeeko ennaku ebisigadde onoobindekera ng'otamidde. Mulamu ngenda tungula omuntu engumi. Gwolimanya kyolimpa. Bwe tuva mu bbaala tuteese ebisingako awo. Omusirikale yalayira alayidde n'omulamu awulira. Ekinaaba kibe. Kakati. Mukyala bamuyita ani? Lash. Oyo agenda sasulira n'okufa. Mu Luganda lukuku. Oyo baba bamuyita lukuku. Lukuku afuukidde abaana ba banne ekyambika. Abattisa abateeka mirimu emikyamu. Lukuku ajja kunnyonnyola. Munnaye gwe gwembalirako kaakati. Mulamu ate saagala ate ofune buzibu. Ebyo mbikukwasizza genda obanoonye. Baasi. Mukama nnyambe bangwe mu 5. Lwe bajja okutegeera nti n'ente efuuwa oluwa. Ŋŋenda banoonya. Soja. Soja amaliridde. Ekiba kibe. Tugenda maaso nateera. Ekiba kibe. Tugenda maaso. Tugenda maaso. Omusirikale ono luno lutalo lumwolekedde kuba tayinza kukkiriza ate wa kika kye kugenda atyo. N'agamba anaatuula butuusa aba akulimba. Sooka ojje. Sooka ojje, sooka ojje. Ebintu bino byetaaga kukwatamu. Kati twayengere ekifo twakiyingira. Tugenze mu kafo wennyini mulamu. Sooka okwatira awo. Agusunda omulabye. Ate aliraanyeeko omwana muwala wuno eyazze naye okwewaamu. Talina wadde kyakunywa kyalina wali ku mmeeza naye ali ku buserufi kyabwekola. Abwepakira bwepakizi tabukuba abwekomerera. Munnange ebbaala ejjuza batera kuyita wali mu VIP bw'oba ozze emmanju gye batera okubeera. Waliwo atudde wali ali mu kwekuba bufaananyi nga bw'omanyi babeera ku makawunta awo kwe bateegera. Kaakati lwaki tontwalayo nti annaye nze ntyayo naye obanga gw'oliwo ensonga nze nzikulekedde. Ye bw'atyo mulamu n'avaawo. Lengera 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 baaba selfie. Waliwo akutte wali essimu. Mulamu n'atuula ebbali ye agende maaso n'ebibye. Ne kasoda nako kaganya osaanukuka. Teri kyenkola kitambula bintu bintamye ebino ebidula bye byaviirako ne bba wange okufa. Ne mpulira nga ntamizza buli kimu. Saagala mmanya. Nkoze ntya? Buli kimu kimutamye ebyokunywa tabyagala. Mulamu naye bw'anaabayingiramu tebaamutte. Bano abasajja nga tebaseka. Bw'atyo ng'amweyawulako ng'atuula eno nga bw'amugambye asooka dde ebbali. Oli nga bw'abazaala be kye bayinza okuzzaako. Tugenda maaso nateera ne firimu. Tugenda maaso ne firimu. Mulamu. Mulamu. Waliwo n'atudde wali ebbali oba ye akola ng'ani omulaba. Gwe ssebo mugyebale ng'okubawo eccupa. Ssebo ki ekigenda mu maaso muli ku ki? Bannange bagambye nno buli gw'osinkana mu bulamu bamala bakuzaala naye buzaazi okuba nti mukwatagana. Maama musajja ayogera bubi ono. Ayogera nga muyiisa bw'oba temugunywa muguleke kumbe anoonya ogwenywera. Koona tugende. Ye omukyala taba eccupa akubawo nkube. Oli abaza abasajja bakulaba. Omanye amakubo agamu gabeerayo nga gaagala okulonda abantu. Lino ekkubo lyagala kulonda muntu. Ekigenda mu maaso bannange obadde ki? Nkuyambe mu ki? Awe neka naawe obadde ki? Maama musajja ng'oli mukambwe bulala kiki ekiriwo? Sigulidde bbiya. Anti saagala kkoma okwo njagala tuyambagane. Buzibu ki? Sipatakasi ye yafudde. Ki ekyamusse oba mbwa gye nnina tumanye. Manye oba nze namutta mube natta mwali okoleke. Ayogedde erinnya. Rashi. Rashi rashi rashi. Rashi gw'ogamba onoomusobola oyo. Mufunye ntya? Bannange okuggyako ng'osose kubajja keesi yo wali ekatono ogiteeka wali ogenda onnoonya oyo. Teri atamumanyi wano. Ky'ogamba wano wasiiba. Okakasa. Nze sifuddeyo bubi alina okusa. Ensi tetuganye oba mubi teri aganye naye nange si nze mulungi. Si yenze ali awo nange ow'omuzannyo. Mpuliriza bulungi. Osobola okuwa ssente zonna z'oyagala. Leka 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 leka. Tonzisa. Nze nsobola okulengeza waali, nsobola kutwala wa waali naye nsobola okulengeza. Ow'olugambo ng'ayagala ozirya bw'atyo bw'abeera. Ojja zimpa naye nze nkoma mu kkubo ne nkusongerayo nze ne nzira emabega. Munnange bw'oba oyagala yitira wano, bw'oba oyagala ogenda gye batula bayita awo. Naye nze sibiriimu. Kasita oba ng'okomyewo n'ompa ezange ng'omulabye. Kati yambuka ekyemmanga okkirire ekyengulu ogenda basanga mu lukuubo kagenda okulengera lwaggaddewo n'aggulawo omulundi gumu. Balengedde omupya gye batula atatera kugendayo. Muleke muleke muleke. Alabika azze n'eddiiru kuba mpulira abuuza nze. Sooka omuleke ajje. Mukazi naye nga mafiya wa tabbu. Obukuumi obuli wano bw'amaanyi bamundu bakanyama bakabeza ekitatidde musirikale ne kitamutiisa n'akamu tekimuyigula ttama. Bino byasiibamu. Bo babeera eri mmanju gye batuula mu zi VIP zaabwe ne basinzireyo okugaba emirimu oluusi egiviiramu abaana b'abandi okufa. Tugenda maaso nate kaakati. Tugenda maaso kaakati. Obuuza nzaani? Kiki kye totegedde tomanyi Luganda? Yogera nange, yogera nange. Nze bampita Titan. Titan, Titan. Titan weddira ki? Why? Sooka opuwa omusajja. Naye enjogera ye naye bambi yeemanyi. Ayogera yeddiramu nga bw'ayagala. Kati yajja wano ng'azze ng'ayagala okukola bizinensi nabo. Ate ebizinensi gye balimu baagala nnyo ottunda ebitundu by'abantu bwe bugagga bwe balina. Yajja ng'azze okukola bizinensi nabo naye ng'ekimuleese kubabega. N'ababuulira gy'asula. Oyagala ki? Emitima, maaso, nnyindo n'olulimi otulufu ndikutuusaako gwabisuubula ojja kukoowa bukooyi. Bw'oba oyagala kutiyaza nnimi z'abantu nze sigaana. Ye bizinensi yennyini gy'akola. Jjukira Kampala mumulaba naye abantu mulimu abantu abakola bizinensi. Bannange nga tayinza tuulaawo n'aginnyonnyola bantu. Bizinensi oluusi ezifuna ssente nnyingi ennyo oluusi ze zitera okubeeramu okuyiwa omusaayi. Kati bano ekyo si kizibu kyabwe. Ye aba ayagala omuguzi akusuubuleko naye agenda aguze baaguza. Bano abakola ebyokusawula ebyokugenda mbasawo Abaganda nakukola kikusaddaaka. Obutaago nnimi z'abantu biki naye nga bajjukira mulamu bye yamugambye. Mulamu bye yamugambye emboozi yafundikidde nga bijja kuba bya busungu nakubagana. Kati ono alina obusungu bwe ku bantu bano. Yakwatibwa emundu n'amucapa amasasi baafukirira oli kubadde kuteebereza nga singa atabukira wano ku mmundu eziriraanye omukyalo ono aba ayinza obutawona. Tugenda maaso nate. Yabuuka n'agenda abalaba boosi amuvubye. Avubye boosi kasokudde okooli. Teyalinda. Teyalinda. Ebiragiro nga mwagala okulaga nti nanyiize. Mugeze. Awambye boosi yennyini. Kabwejumbira gwawambye. Ate oyagala bano oyagala bagonde kwata ku boosi kuba yatambulirako byonna. Kaakati amuwambye. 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 Amutadde nyala. Basi. Kati nenkulabira efujjo. Jjukira eri abali mu kirabu tebamanyi kigenda maaso, omuziki gwasigala gukwajja. Ne bano balina be bawambye nti esi saaganze. Bamuteerawo. Mulamu we babadde bamuwambye ne bamusesema. Ku biragiro bya boosi muteeke wansi ebyokulwanyisa oba si kyo boosi ngenda muwa ateesa kiro. Awo bo bagonzezza naye envaawo y'okuva enva ya wano okuvaawo wano ovuddewo otya? N'agamba mulamu aggulewo tuyitire manju. Baasi ne bazironda. Twatandikidde wano firimu. Twatandikidde wano firimu we yatandikidde. Kati nno ssaawa ya kuyiriba abasajja babagoba ono abatankudde. Weggalira mu kifo nga sigwe wakizimba nnyini kyo ng'alina embwa ze. Embwa ne zigenda zikeketa akatuuliro. Hoho! Tunuulira abasajja balina ebyokulwanyisa bali bamafiya bennyini batandika okuyigga. Labayo olutalo, laba olutalo, laba kisuule. Sule mundu. Sule mundu. Era tekeze zaalamula. Omusirikale amaanyi ge ageewulira alaba nga kyabbasobola. Tunuulira. Baasi. Bakubi mukubi. Laba firimu. Laba firimu, laba firimu. Jjukira evaamu emukenga bulijjo. Omulenzi kyakola akimanyi. Musunyi mulungi. We sijja kulwisa. Teri kusonyiwa. Teri kusonyiwa. Teri kusonyiwa. Baasi. Twatandikidde wano firimu. Twatandikidde wano firimu. Nga firimu efuuse firimu. Tugenda maaso nate. Mulimu abakumi mu sikwodi ey'abasajja bano. Rapidi. Eyo. Ku kameeme. Ku kameeme. Nkubidde ki? Nkubidde ki? Nkubidde ki? Tugenda maaso ne firimu. Laba scorpion. Laba scorpion. Laba scorpion. Eteze kiri waggulu. Eteze kiri waggulu. Etega kiva waggulu kyonna scorpion. Wansi n'ekuba. Wansi. Etega waggulu n'ekuba wansi naye olimbyemu. Nkubi awazibu. Nkubi awabi. Tunuulira. Obaza. Obaza. Enjaba n'ekuba. Enjaba efuuse enjaba. Enjaba efuuse enjaba. Tunuulira. Tunuulira teke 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 teke. Laba teke. Laba teke gwe. Ehe. Round kick. Eyo front turning kick. Wait. Akira. Yak. Lekera. Gwe. Kyokola bineno. Naye tawe yakola kaki? Yomu kumatendeka. Omuntu gwe baasomesa nga taata wono yamutendeka. Yali amumanyi. Kakati wuliriza. Otagala nkuto olina okukola nange. Kkiriza tukolere wamu. Kkiriza okukola nange. N'omuntu gw'ogamba akuddemu ng'addamu abajjagala naye amala amaanyi. Taddamu abimba bubimbi. Tugende. Kati akabinja akalala kaakano eno. Bagenda otuuka bawulidde munnaabwe afunye obuzibu ne bajja balabe. Kati ate baali bakolaganye baali baagula emmali emmali ne bagibabbako bano be bakolagana nabo. Ne bagwinganako. Baweze. Njagala sente zange gwe madamu. Ate afuna sente nga bazibba ku olwo. Azazi bangi ono. Kuba yasasula. Anti wulira. Ebintu byatabuka ku olwo. Vaayo. Tebatya mundu. Wabula waliwo annyonnyola nti akabinja akababba ate kaali kalala nnyo. Lokyafu. Tugera maaso. Tutole ku mmeeza. Singa kyosoose okwogera. Nentuka ne tubeera twogera ng'abantu abakulu. Kale tudeeringe. Amina. Tukoze tutya okutuuka ku kye twagala. Bonna be baagala bye bimu. Kyamala okutegeerekeka nti abantu bano eyabakyankalanya yali mulala nnyo okusinziira ku byogeddwa, naye nga bamanyi oluusi okwekengerwa wakati w'abantu bano kuba kukenderako bukendeezi naye nga tekuggwerawo ddala. Kakaza nsinze nabbe emaali nange yange bagibba. Mu byaliwo teri ataafiirwa. Nafuna sente zange kuba nakuwa ebibyo. Teri ataafiirwa. Emaali yabula. Esente zange nakuwa nezibula. Sigo wazitwala, okakasa sigo wazitwala. I'm serious. Nabalaba. Tugera maaso nate ebintu bitambula, batandise okwogera, tulabe nga tusala amagezi. Omulabe alwanyisiddwa atya? Ndi wandaba naye sina mwana ade n'omu. Tegeera, sina mwana ade n'omu. Emaali yonna eriwo naye sina mwana ade n'omu. Abantu boolaba mu kkubo nagambye bye weegomba babaako ate oluusi nabo bye beegomba mu bulamu. Ogamba gundi yamala olw'okuba alina ssente naye nga tofuna ssente si kyekyenkomeredde. Mukazi mukulu naye nga tazaalanga mwana ku nsi. Ekimu ku nsonga lwaki ali mu bintu bino kufuna ngeri gy'afunamu ebyawonga abikoze atya okusobola okufuna by'ayagala. Birimu okusaddaaka, okuwaayo ebintu by'abantu, ebitundu by'emibiri gy'abantu. Twajja tuwe ripooti ku muvubuka gwabadde bagoba eyasobodde okuba nti abaddukako, naye ng'ate kyangu kyakutegeerawa waasula oba wayinza okuba nga yasibuse kuba mukazi we eyandibadde nga mulamu we bategedde wa we bayinza okuba nti bamujja. Omwana zaleetedde simu agitulakinze akoze omulimu kati batulina akuba kisaawe. Tugenda maaso nate twagala kulaba kiddako. Tugenda maaso, firimu egenda maaso eri ku ntandikwa bagiyise Kiss of Death gye tulaba. Esimu yasobola okulondoolwa nga kyangu nnyo okumanya wa munnaffe wasobola okuggyibwa. Esimu bagitrackinga. Kati enkeera twakeera bukeezi luuyi eno, budde bwa kumakya. Waliwo nende wuuno alina by'alinze, tali yekka ayine banne. Era tetwalwawo ne soja tuba tuli abagguse ne mulamu we. Soja agguse ne mulamu we. Okay, tugende balina tuwa ssente. Abantu bano okusobola okumanya bye bakola n'okubafuna obulungi olina kwetaba mu ddiiru ze batera kukola. Kale omusirikale ono okukola revenge ye yakiraba ng'alina kwenyigira mu ddiiru okubanga agenda okukolagana nabo, naye ate era waliwo ne squad ezimu ezaakolanga n'omugenzi nga nazo zeetaaga okubuuzibwa kiki ekigenda mu maaso era zo zimanyi ki. Obubinja obumu obwakolagananga n'omugenzi muganda w'ono kwegezaako kuba nabo babanoonya gye bayinza obbajja. Tuze mu nfo ezitagendwagendwamu buli muntu ng'okujjayo olina okuba ng'olina ekikuleeseyo era nga bakumanyiiyo. Jessica otuuse? Ntuuse ssebo. Baali bamumanyi. Bano be baakolanga ne bbaawe. Ate oluusi waaki? Tebaagala muntu gwe batamanyi. Kyokka somu ono yasaze eddiiro bamukyapye n'alaba ekitangaala. Yabeegobangako nga bamuyita gye babbe naye n'agaana. Ekindese wano eno mukwate sente zimwabbe ezaviiriddeko okufa kwa muganda wange muzidize muzimpe zitwale. Oli musiru ng'ate namwandu yatuzirira sente otegeera. Yabakasukira sente ne bagenda nazo. Ate Amatoni kala nejjukira nti sente ezo bamafiya bazinoonya ebyekisiro byokubba kuba baali babbye enzibe. Tewagana okukola naffe era ekyo kimanyi nze sibba matwale gaffe sizi matwale gammwe tukole oba ezi matwale gammwe neetaga sente tuziddize omukyala bave ku kiku mulamu wange. Esente bazibanja namwandu gwe bazibanja kuba zaali zabbibwa bubbibwa. Sente Titan tojja wano sente bannange sente sanyagadde ebintu bino tubikwate mu ngeri ekaluba. Bazisesema bagaanye osesema bwe tugaana onootukola ki? Tetusesema sitogenda zitwala ate ekyatuyingiza obubbi kubba so si kusesema. Kati gwe otugamba otya tute sente ng'ate tuzirina nga n'okuzireeta kwali kuyiwa musaayi. We temuleete sente, temuleete sente, temuseseme sente, muzireete. Bagaanidde sente olutalo we luva ate sente ze ziyinza okutaasa mulamu ebizibu bino byonna. Tugenda maaso. Soja yasalawo abayimiriremu. Sente papanch musunsula ndaggu mbakulekedde kandabe gye bazikwese. Ekyo sikimanyi naye nga labika ndowooza oba kyekikonkona ewaabwe. Tugenda maaso. Boosi abakulira wuuyo laba gwe basaba sente bwatunula ate nga bazibba dda kyokka ate mbu baziseseme. Bujwanga ki oyo? Esente zaki ziriwa watuwoze nziwe omukyala ayitibwa Lashi mulamu wange abeere free ekya sente tuziwe Lashi. Kogwe owai buli muntu ayingira mu kkubo lyange okuwa sente ezo nawe ngenda kukuteeka ku ttaka wano matwale gange ne bamuleeza. Sente ewuwe tebamumanyirirawo tebamusesemezaawo sente laba omuyaye omusajja bwabuuka mu bbanga sente zifuuse sente nga tannabakola ku bali ate bano okubajjako sente lutalo. Laba firimu, laba firimu okubajjako sente lufuuse lutalo. Eyo nabuddo nabuddo gwe boyi ng'okalubye eggodo ulubodi atabukidde bano abateke ali mukubi eno sukwoda gisesemya sente wandibawe ensiitaano kuba bagamba bo tebalina sente tebalina ze bagaba. Ekaggwe abadde ki abeeyo kuno si kuba kusulika yamusulika kick eyo kick alaka boss tunuulira tugenda maaso ne firimu nate egenda maaso katulabe gye biraka. We eyo 1 2 2 2 1 2 1 2 1 2 we we mavivi we eyo firimu egenda maaso yawano yawano teri kusaasira. Tugenda maaso kiss of death, kiss of death ye pum pum kafeche we boy we boy unacheza unacheza mugu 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 eyo furaya ekujja waggulu atewesikidde kanyebwa. Bas Amize Fulubadi kye bamukola. Aya. Yangu wano. Bwe bagambye no baze kuzannya tuli baana bato bomanyiira. Bali mu kubagana waliwo squad ezze. Ng'ate yagala sente. Eyungula. Eyungude. Eyungude eyungude. Eyungudde gye bategedde sente gye ziyinza okuva. Abazibba gye beekwese. Katulabe jjukira squad ziri bbiri. Abakola ku ky'okutunda emaani. Gwe. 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 Gwe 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 gwe. Egera maaso. Firimu egenda maaso evuddemu emukenga bulijjo nagambye ezisalawo ziva Bombo Don Chaga. Uganda Ndoni ye. Hey, lindako. Obadda mirimu ebyasi. Buli omu yakwata wuwe. Ha! Awo sibeerawo. Mulumbe. Kaakati sente efuuse sente. Ali okujja wano kwa Ndaki. Wano ebbali yali ayinawo ebikola kwa Akiba. Eno wajjudde ebizibiti. Baasi n'agijjayo. Yenna ayagala gye. Kufa baasi wewe. Eyo. Sawa ya kwenoonya. Vaayo nakulabye obwedda vaayo. Nakulabye obwedda. Weefiisa wedda ndaba okusigala olimu akasamba mba sikola. Okusigala ng'olimu hey, Katonda wange. Lutalo lwa amaanyi. Lutalo lwa eruyi eno ekiri eno. Come. Kulya nakomba ngalo. Ababba sente bagamba tebazisesema. Ebibinja biri bisatu biweze bisatu eby'abamafiya. Ate waliwo atabiyingiddemu nga ye musirikale ayagala okuwolera ku nfa ya muganda we. Binaggwerawa katulabe. Biggwerawa. Biggwerawa. Lwaleero gwe gwe Ntwala nkutwale. Ntwala nkutwale. Kibadde kimulabye. Kibadde kimulengedde. Waliwo ayise wano. Waliwo ayise wano. Lindako jangu jangu jangu. Bino byetaagamu okukolera ewamu. Abaali bakozesa nga bakozesa muganda wono be yali akola nabo. Twalabanga yesaawa okukolera ewamu okulwanyisa bali abangi abazze abatasaasira abatagala mmanya. Era mulamu ng'alina okufunibwa beeyongereyo. Jjukira squad eze abagigiddemu bangi nnyo. Bangi. Ekibattaze ssente ezaali mu ddiiru ate ezitalabwako gye zaalaga. Abasajja tibagezi n'emmaali yange naawe. N'emmaali badduse nayo bagiddusizza. Kati ate tukoze tutya? Naawe omuuza kati tukole tutya? Tulina kuddayo buzi ku base. Sulujuzaawo tudde buzi ku base. Yes boss. Boss, nga tunagenda ku base abasajja amanyi gye tuyinza okubajja. Kala. Ekyo kirungi naye tumala kudda ku base. Bino byonna nga bigenze mu maaso, twali tulina okugenda maaso n'okunoonyeza gye bafubutuka abatyankalanyiza bamafiya bano ate beegasse bakoze ekikosi kimu ebisingako awo kirabika. Tugenda biraba mu paati egenda okuddako eya firimu eno kubanga byonna bye tulaba byongera okulaga nti firimu eno erina paati endala. Baali bamaze okutegeera wa gye bafubutuka, omuwala ng'amaze okwogerayo. Bwe balina okugenda bafutize bategeere wa emmaali ate gye bagikweka. Essente zaatwalibwa tezaaleetebwa. N'eyalina emmali yali agitunda emmali ye bagimubbako. Kaakati squad eyo ate munnaffe gy'alimu omusirikale sojja. Ebisingako awo tugenda kubiraba mu paati eribezze eya kitundu kino ekirala kale kimanyiddwa nga Kiss of Death. Bwetyo bwegenze nateera kuva mwe mukkenga bulijjo mweraba.